Point Media yuji kuwali nkwebaza nyo gwe na wena ache kumide kumukutwe na kuzo mwezi lero 17 omwezi gwakuno mwaka gwankumi bili abili mwena ulunaku wakusatu gwe na wena ache kumide kumukutu kutegeza nti ensonga jokula ya amani lwa nsonga nti wano kumukutu Point Media yuji tuwa kusubiza okuba nti no tukuwa ebyo byonna byonna ebigenda maso mu gwanga lya Uganda ebikwata ku muntu wa wansi atenga tetusulusuddemu biva mu kibiina ki anaabyogedde okufuba okulaba nti ebyo ebyamakulu ebitusomesa ebituyigiriza bituuka ku muna Uganda naddala mu kisaawe eky'ebyobufuzi wano mu gwanga lyattu erya Uganda. Olunaku olwali tugenda kwogera ku lutalo olabika okuba nti nate lweyongedde ddala okubumbujjo luli wakati wa Speaker Anita Among awamu ne Leader of Opposition omupya w'ekibiina kya National Unity Platform Right Honorable Joel Ssenyonyi. Omukulu ono okwawukanako ne Honorable Mathiasi Mpuuga ate ye ataddewo akazito kanene nnyo ku Speaker ng'omuntu olw'engeri gye yeeyisaamu ebintu by'akola ssente ezigambibwa okuba nti nno yabadde nga azoonoona oba azisaasanya mu ngeri ey'ekiralu era emenya amateeka ogezaako okulaba nti akeepinga government in check. Newankubadde Speaker wa Parliament ono omukyala wa NRM era buli kyakola ebiseera ebisinga agezaako okulaba nti ayisaawo ensonga eza Mwami Museveni wabula Joel Ssenyonyi atulaze nti teyeetiiriridde era agenda kukola buli kisoboka kyonna kyonna okulaba nti amuteekako akazito era amutereeza mu layini. Kino kinaasoboka nze naawe wabula ffenna tumanyi bulungi nnyo ng'omukyala ono Speaker Anita Among bw'agezaako okulaba nti addukanya Parliament era biki bituzenga tuwulira ebyababaka bonna bonna okumutya okumwegendereza okumukwata obulungi okumwegayirira n'abamu ku bo okuba nti nno bamufukaamirira tulabyeko era allegations ezigamba nti ne bannamawulire bennyini nnyini abalina okuba nti nno boogera amazima agali ku Speaker era agali ku Parliament nabo tebabyogera olw'okuba waliwo okutya kunene nnyo. Kakati no ensonga eri mu ddiiro ye ya Honorable Theodore Ssekikubo wiiki ewedde Theodore Ssekikubo muna NRM yavaayo n'asobola okuba nti nno ajjukanya Speaker ku kyeyali asuubizza Parliament ababaka ba Parliament eky'okuba nti nno bajja kufuna obudde bwogere ku nsonga ey'ensimbi eza Honorable Mathiasi Mpuuga awamu ne bakomishona abalala abasatu aba NRM. Musage eyo Honorable Mathiasi Mpuuga awamu ne bakomishona abalala ba NRM nga bali mu kakiiko aka Parliamentary Commission baatuula ne beegabanya ensimbi eziwererako ddala akawumbi kamu mu miliyoni 7. Honorable Mpuuga yafunako miliyoni 5 ate abalala abasatu ne bagenda maaso okuba nti nno beegabanya omusimbi ogwo nga buli omu afunako miliyoni 44. Ensonga eno ebadde mu kibiina kya National Unity Platform era newe buli kati yatumanya oba ekibiina kinaddamu okwegatta ekyawuddemu abamu bagamba bali ku ludda lwa Honorable Mathiasi Mpuuga ate abalala bagamba bali ku ludda olw'obukulembeze bwa Robert Kyagulanyi Ssentamu era bagamba nti Mpuuga kyeyakola kikyamu. Wabula ate tulabyeko ebyewuunyisa nga tulabira ddala nti okusinziira ku ngeri Honorable Speaker Anita Among gy'akolamu ebintu bino alabikanga ali mu protectinga era mu kuwolereza Honorable Mathiasi Mpuuga n'aba NUP nabo baakyogera mu bbaluwa gye baasemba okufulumya ku nsonga eyo ya miliyoni 5. Kakati no Theodore Ssekikubo wiiki ewedde yayimirira ku floor ya Parliament n'ategeeza Speaker nti yali abasuubiza nga bo ba members of Parliament nti bagenda kwogera ku nsonga eyo bagikubaganyemu ebirowoozo n'oluvannyuma basobole okuba nti nno bagisetolinga baddemu bannayuganda abali ku mitimbagano nga beekalakaasa era nga beewuunya lwaki ssente za kasiimo zaweebwa Leader of Opposition Mathiasi Mpuuga awamu ne bakomishona ate nga tezisoose kuyisibwa mu Parliament nga yetwalabye eza John Muwanga Auditor General agenda okuba nti nawumula we zasobodde okuba nti nno ziteesebwako ababaka bonna bonna. Newankubadde era Leader of Opposition ssente ezo azivumirira wabula ate zo zaayogeddwako n'eziri eza Honorable Mathiasi Mpuuga tezasobola kuba nti nno zoogerwako. Kakati Speaker of Parliament mu lulimi oboolyawo olutali lwa bulijjo yavaayo n'addamu Honorable Theodore Ssekikubo ng'amutegeeza nti byayogera biri nonsensical ekitegeeza nti tebiriimu magezi era tebiriimu makulu ekintu ekirabikira oddala okuba nti nno kikyamu okusinziira nti nno Speaker kennyini mu budde obwo obuyiseeko emabega ye ng'omuntu yavaayo anaasitula omubaka wa Parliament n'amugamba abeere nga yeetonda olw'okukola comment ng'eyo ku floor ya Parliament. Kakati nno olunaku olw'ejjo Right Honorable Joel Ssenyonyi nga Leader of Opposition yavuddeyo okulaba nti
ate achikomyawo wiki eno okugezaako okufuna apology okwetonda okuva ewa speaker. Ngenda kuba nkuwa eddoboozi ate n'oluvannyuma tukomewo tulabe lwaki speaker yavaayo kugamba Theodore Ssekikubo ensonga nga bwe yazimugamba era lwaki n'omukulu Joel Ssenyonyi akyateekako akazito mu buli ngeri yonna. Eno katuulirize eddoboozi lino. Honorable Speaker, last week something bothered me in this house. One of our colleagues, the Honorable Ssekikubo, stood to raise concerns about how commissioners sat in a meeting, shared money among themselves, and how money is used in this institution. And you, right Honorable Speaker, referred to his submission as nonsense. I found that wrong. I found that unparliamentary, right Honorable Speaker. And with due respect, I would like to urge you to apologize and withdraw that statement, right from the speaker. Whereas you found it wrong, there is something that is pending that is supposed to be covered, that should be answered first. Where Honorable Kazo also made an allegation. If you want me to apologize to you, I know you're a very busy person. You're a leader of opposition. I am sorry to you, the leader of opposition. Thank you, right Honourable Speaker. Actually, the apology wasn't just for me, but no, to the whole house, because, allow me to finish this in a minute. No, I am apologizing to the leader of opposition. The house does not fault me for anything. Thank you, right Honourable Speaker. Does the house fault me? Thank you, right Honourable Speaker, for that apology. You see, a few weeks ago, the Honourable Wakai Mamsoke... Honourable members, please listen. Let the law talk. Yes, right Honourable Speaker, as I was saying, a few weeks ago, the Honourable Wakai Mamsoke from Nansana did make a comment at the back off record. He was responding to somebody who said, made some remarks, and then he said, that's nonsensical. He was off record. And, right Honourable Speaker, you ordered him to apologize and withdraw the remarks, even when they were not on record. So my concern was that your submission of nonsense in reference to Honourable Ssekikubo was on the handset, and it does not make us look good. Oyo nno ye leader of opposition, right Honourable Ssenyonyi, eyagenda maaso okuba nti nno addira Honourable Mathias Mpuuga mu bigere. Nga tetunaba kugenda ku bigambo ebyo byasobodde okuba nti nayogera ne ku kiiko byavudde. Ngawe mbagamye continue songa zaali ku Honourable Theodore Ssekikubo, wabula nga tuzzeeko emabega. Omwaka oguwedde mu mwezi ogwa December, naku z'omwezi zaali 22, we mbaseerabidde ekibiina kya National Unity Platform kyategeeza bannayuganda nti Honourable Mathias Mpuuga ekisanja kye nga leader of opposition kyali kituuse ku nkomerero, era abantu bangi nnyo ne bavaayo okubaganya ebirowoozo okwebuuza lwaki aba NUP baali bagyeko Mpuuga era ani yali agenda okuba nti nno adda mu kifo kye. Twakitegeerako wano ku mukulu ogwa Point Media Yuji nti ezimu ku nsonga ezagisaako Mathias Mpuuga kuba leader of opposition y'engeri ye ng'omuntu gy'yali akolamu ebyobufuzi bye, engeri gye tuzze nga tumulaba ng'atambuzaamu ensonga ze. Ensonga eyo y'ey'okutuula n'aba ng'ateeseganya buteeseganya ab'ekibiina kya NUP bo kye bagamba nti tebakkiririzaamu nnyo, era baagala kufuna omuntu ateekawo embeera, omuntu azoganya, era agezaako okulaba nti ayongera akazito kwabo bonna bonna baba ali mu kuwabula oba okuwakanya. Kakati nno Joel Ssenyonyi yasobola okuba nti nno ayanjulwa eri bannayuganda nga leader of opposition omupya. Bibuuzo bingi nnyo byasobola okuba nti nno byebuuzibwa. Kyagulanyi ali mu kulonda mikwano gye, Kyagulanyi tali mu kwebuuza ku muntu yenna, teyandibadde tajyako Mathias Mpuuga. Kyagulanyi ali mu kulwanyisa Mathias Mpuuga amujja mu kibiina awamu n'ebintu ebirala bingi nnyo. Wabula ate Honourable Joel Ssenyonyi bukyanga ayingira mu office y'oba leader of opposition, ensonga newankubadde tezibadde tezimugendera bulungi nnyo, nga mu video endala weŋŋenda okunnyonnyola ku bizibu omukulu ono byazzenga afuna mu details. Wabula ate eky'okukeepinga government in check kye kintu kyalemeddeko okulaba nti atuukiriza, era agamba mu buli ngeri yonna yonna agenda kuba akola ensonga eyo ate nga tasosoddeemu. Palamenti y'eggwanga erya Uganda abatera okugamba nti palamenti y'abantu efa ku bantu biki bye bagamba. Wabula okusinziira ku bintu bye tuli mu kulaba, Speaker of Parliament ye ng'omuntu
yagano okuvayo na nyonyola allegations ezali zimukoledwa ako ku mikutu emitimbagano atenga tolaba kone spokesperson owa parliament omukulu Chris Obore yavayo ebimu kubyo na abikakasa nga sente ezali ziitira ku account ye nga zigenda mu manyaga speaker awamu ne sente endala nyingi nyona akakasa nti da kitufu speaker wa parliament sente ezo yazikozesa ekitegeeza nti allegations ezo zali mwe gumba wabula yenga speaker wa parliament yavayo na aganira ddala okubaako n'atya n'ekyayogera ku nsonga eyo era ensonga ze yawa yagamba nti tasobola kugenda maaso na kuddukanya parliament ng'asinzira ku bintu biri ku mitimbagano ebiri mu kutambula mu ngambo ebiri mu hiase era nga speaker wa parliament agamba nti ate n'ebintu ebyo biri mu kufumbibwa abo abantu abali mu kuwagira ebisiyaga abaagala okumulwanisa olw'okuba yasayininga era naayisaamu etteeka erigaana ebisiyaga mu ggwanga erya Uganda mu kiseera kye kimu speaker wa parliament we yali mu bitundu by'e Bukedia yavaayo n'ategeeza nti former speaker omukyala Rebecca Kadaga ow'e Kamuli y'omu ku abo abaali bamulwanisa era nga bafuba okulaba nti information aleaking okuva mu parliament agende mu bantu ba bulijjo ate n'oluvannyuma bamuteeke ku mikutu emitimbagano wabula aba NUP na Dada Right Honorable Joel Ssenyonyi yavaayo n'amutegeeza nti ebyokutandika okwekwasa tebikola makulu wabula ekituufu ekyandibadde nti kikolebwa kwe kuvaayo okuwa bannayuganda embalirira tetufaayo ani atayagala ani wabula ekyokuwa embalirira ey'ensente ezo ezoonoonebwa oba ezikozesebwa sipiika mu ngeri gy'aba ayagadde kakati nno ensonga endala eyalabisibwa mu kwekalakaasa okwali ku mikutu ku mitimbagano ye sente za Honorable Mathias Mpuuga era ensonga eno yakyaka nnyo nsobola n'okubuulira nti n'essaawa zino ekyayogerwako era ekyakubiziganyizibwako ebirowoozo bannayuganda bangi nnyo baavayo ne bawa endowooza zaabwe bannabyabufuzi abakulembeze mu biti byabwe eby'enjawulo ba analyst ba political analyst ku TV shows ku radio shows awamu n'abalala bangi nnyo ng'abamu ku bo bagamba nti Honorable Mathias Mpuuga tayina kikyamu kye yakola okufuna sente zowansonga sente zayitira mu kakiiko akaparlament aka parliamentary commission ate mu kiseera kye kimu abaludda olwa Bobi Wine oba olw'obukulembeze bw'ekibiina kya National Unity Platform bo bagamba nti sente ezo nkyamu era sente za kibi twalaba n'aba Uganda Law Society bwe baavaayo ne batumenyera tteeka ku tteeka lwaki balowooza nti sente Honorable Mathias Mpuuga yazifuna mu bukyamu era yandibadde azizzayo ng'ekibiina kye kya National Unity Platform bwe kigamba kakati nno awo twalaba ng'ekibiina kya NUP kivaayo okulaba nti ate kisuspendinga era kisaba Mathias Mpuuga aresigninge kuba komishona owa parliament ekintu kyagenda maaso okuba nti naagaana mu kiseera kye kimu ne tulaba n'omukyala speaker Anita Among ng'amuwolereza mu bbaluwa gye yawandiika ng'agamba nti okusinziira ku bo nga parliament Honorable Mathias Mpuuga tewali n'ekikyamu n'ekimu kye yali akoze ate era tuzze nga tulaba Alex Wise Omufumbiro ng'atutegeeza nti ebyo byonna byonna omukulu Mpuuga byali mu kukola Anita Among yali mu kumukulemberamu era yali yamwongera ne sente endala miliyoni 4 okulaba okugezaako okulaba nti ayongera ddala okukyankalanya ekibiina ekya National Unity Platform kakati nno ensonga eno mu kusookera ddala twalaba era omubaka Theodore Ssekikubo awo yayimirira ku floor ya parliament n'ategeeza speaker nti kyandibadde kyabuwaze era kyabugeza okuba nti nno parliament nayo yeewozaako engeri gye kiri nti omulimu gwa parliament gwakutunuulira butya institutions endala we zisaasaanyaamu sente ze baba baziwadde kubanga parliament tukimanyi bulungi nnyo nti nno yeeteeseganya ku bajeti sente mmeka ezigenda wa era zino zigenda kukola kino olw'ensonga eyo Theodore Ssekikubo yavaayo n'akubiriza speaker wa parliament nti akkirize ensonga eyo eyogerweko ku floor ya parliament eya sente ye ng'omuntu ze yasobola okuba nti nno atwala awamu ne sente ez'aba komishona ze beegabanya abali mu parliamentary commission kakati obuzibu bwe buli ekyokuba nti nno ne mu meeting ezo Mathias Mpuuga ne bakomishona abalala ko beegabanya sente speaker Anita Among ye yali agikulembeddemu era naye alina benefits endala ze yafuna wabula omulundi ogwo wiiki ndowooza nga ssatu emabega embaseerabidde asipiika yasuubiza okuva ku submission ya Theodore Ssekikubo nti ensonga ezo zijja kuba zoogerwako era n'awandiikira n'ebbaluwa leader of opposition Right Honorable Joel Ssenyonyi ng'amutegeeza nti ensonga zigenda kuba zoogerwako saawa yonna wabula
basoke bamalirize ebyo ebikulu ebiri mu kugenda maaso ng'okuteeseganya ku budget awamu n'ensonga endala zonna zonna ezikola amakulu mu Parliament. Kakati nno wiiki ewedde Theodore Ssekikubo yavaayo okuba nti nno ajjukanya speaker ku ki ekigenda maaso. Wabula ate ng'avudde ku floor ya Parliament nga we mbabuuliddeko, ate twalaba Honorable Kazo Kimosho we yavaayo n'ategeeza Parliament nti lwaki Theodore Ssekikubo avaayo okukola oba okwogera ku allegations ng'ate naye mu constituency ye ey'olw'emiyaga naye alinayo allegations ez'okubba ettaka, ez'okwenyigira mu kitta abantu awamu n'ebintu ebirala byonna byonna. Ekintu ekyajja Theodore Ssekikubo mu mbeera n'asaba Kimosho Honorable asobole okuba nti nno ajja n'obujulizi ng'alaga ensonga ezo zaayogeraku. Wabula Speaker of Parliament aguno yagukozesa ng'omukisa okumutegeeza nti naye waaba alina ekimunyiiza era nga kimukwasizza obusungu, awo nno naye yandibadde akoma okwogera ku byogerwa obwogerwa oba ebiri mu ŋŋambo lwa nsonga naye alina ebintu bye byalina okukolagana nabyo. Era we yaviira n'amugamba nti submission ye zaali mu kkola ziri nonsensical, tezikola makulu. Kaakati nno Leader of Opposition Right Honorable Joel Ssenyonyi oluvannyuma lw'akatambi ako aka speaker ng'addamu Theodore Ssekikubo bw'atyo olunaku olw'ejjo yayimiridde ku floor ya Parliament n'amugamba yeetonde, n'amusaba yeetonde olw'okuba naye ensonga eyo yagigaana ate si ya mu buntu okusinziira ku mpisa za Parliament. Wabula Speaker Anita Among nga yetumuulidde mu ddoboozi eryo yavuddeyo ng'akudaala n'amutegeeza nti engeri gye kiri nti ye nga Joel Ssenyonyi muntu munene era ye Leader of Opposition yamwetondedde, era n'agenda maaso n'ategeeza n'okutegeeza nti tali answerable, talina kuddamu era talina kwetonda eri Parliament. Wabula engeri gye kiri nti Joel Ssenyonyi nga Leader of Opposition bwe yasobodde okuba nti nno akimusaba ajja kwetondera ye ng'omuntu so si Parliament, era tewali engeri yonna yonna gy'agenda kuba nti nno kikolamu. Joel Ssenyonyi akiwakanya agamba kikyamu, wabula ate ye Speaker of Parliament agamba nti talina muntu yenna yenna gw'ajja kuddamu. Wabula engeri Joel Ssenyonyi gy'ali Leader of Opposition nti naye alina ekifo ekinene ajja kuba amwetondera, era bwetu twetwawulidde ng'agenda maaso n'okuba nti nno amwetondera. Nga bwe nkugambye Joel Ssenyonyi ono asobodde okuba nti nayita mu bintu mu misiriko egiwerako mu bbanga ettono lyakabeera mu Parliament, era olunaku olw'ejjo yavuddeyo n'afulumya ekiwandiiko. Ekiwandiiko ekyo tugenda kuba tukikola mu vidiyo eddako so that tukiwa obudde era tukyogereko bulungi nnyo tukiyite mu details awamu n'ebyo bye tuzzenga tuwulira ebiconnectinga ku kiwandiiko ekyo Honorable Joel Ssenyonyi kyeyavuddeyo okufulumya. Wabula ng'ensonga bwe zityo mu Parliament we ziri mu kutambuzibwa, era omukyala Right Honorable Speaker Anita Among bw'atyo bw'alaba ensonga, tulindiridde okulaba oba ddala kituufu ensonga zino Speaker Anita Among anaagenda maaso n'okuba nti nno azoogerako. Kakati nga nkuguddemu kati nnyo okuzza ku bigambo ebizzenga byogerwa Alex Waiswa Mufumbiro. Waiswa, Deputy Spokesperson ow'ekibiina kya NUP, yavaayo n'ategeeza bannayuganda nti ensonga za miliyoni ebitaano era n'ekyokuba nti nno Honorable Mathias Mpuuga yeekyusiza mu kitinga embazi naye nga yali amaze bulungi nnyo okukkiriziganya ne bakulu banne mu kibiina kya NUP nti yeetonde ssente azizzeeyo ate alekulire ne kuba commissioner. Wabula Waiswa agamba nti omukyala Anita Among yali emabega w'okuba nti nno Mathias Mpuuga akoze omutwe omunene era mu buli ngeri yonna yonna yagenda vaayo kwetondera muntu yenna yenna naddala ab'ekibiina kya National Unity Platform. Bingi nnyo tubirabye ebyokumugoba kuba commissioner n'agaana ab'ekibiina kya NUP ne bategeeza nti takyabakiikirira era ne bamugoba ne kuba deputy president, era bwe yavuddeyo n'agamba nti omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu talina buyinza era tasobola kumugoba kuba deputy president. Tulindiridde biki ebigenda okuba nti nno biva side eyo. Joel Ssenyonyi nga Leader of Opposition era nga spokesperson w'ekibiina kya NUP ye yavaayo n'ategeeza nti ensonga za Mpuuga baazivaako dda, era twalaba n'omukulembeze w'ekibiina Robert Kyagulanyi Ssentamu naye yategeeza nti ebya Mpuuga tebikyalina makulu n'olw'ensonga tebabiwa makulu, era byonna byonna byayogera tajja genda na maaso kuba nti naabiddamu. Wabula
ajja kwewe ekitiibwa akuuma obuntu bulamu okusobola okulaba nti embeera etambuzibwa nga bwena okuba nti netambuzibwa. Ensonga nno bwezityo bwe ziri, wabula ye Speaker Anita Among bwati bwe yagenze maaso okuba nti nno Adamu Joel Ssenyonyi ku nsonga ya Theodore Ssekikubo era lwaki yeetondedde Joel Ssenyonyi nga leader of opposition wabula so singa House oba singa Parliament lwa nsonga teri muntu n'omu gw'alina kuba nti nno ate Adamu. Nkwebaza nnyo akyekumidde ku mukutu omulimu gw'okola gw'amaanyi, genda maaso n'okuba nti nno osubscribinga, okomentinga, olikinga, osharinga video zaffe, oyadeta n'okuba nti naafuna obubaka buno bubeere nga bumutuukako bulungi nnyo. Mu kiseera kye kimu agenda ku YouTube teka Point Media UG akagambo UG ku nkomerero kakulu nnyo lwa nsonga bw'otyo bw'ojja tufuna Point Media UG. Subscribinga tekako notification bell lwa nsonga ejja kutegeeza ddi lwetaddeyo obubaka, obubaka ki bwetutaddeyo, ku ssaawa mmeka ze tubuteereddemu, obeere ng'oli up to date ku biki ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda naddala mu Paalamenti oba mu kisaawe ky'ebyobufuzi ate wonna wonna okutwaliza mu kankwagaliza olunaku olulungi, mubeere bulungi era mweraba.